Ate matunga kafulu kache yongede otusumbu wa muko ate chadachi abakulu munkambi eyechibina cha NUP bavuddeyo mu bukambwe obwe kitalo ne bagamba nti omukulembeze atutwala amanyiddwa nga Bobi Wine akoze omulimu gwe era akoze buli ekisoboka ogezaako okuteeka resistance ku mukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni nga ne mabega kawo yagambye ate ebyokumusisinkana tekisoboka paka ngalekeddawo okuwamba no kutsa abamu ku bannayuganda naye bavuddeyo ne bakushoninga abamu kubakolera mu nkambi eno ya NUP ne bagamba nti president waffe agezeza okulivinga nga example naye ate tuyinamu ensolima mu nkambi muno ne bagamba nti omukulu Mathias Mpuuga ekyokuvaayo n'atwala ababaka abamu ewatibwa bulwa omwabadde babedi wanika abajoyce baagala ababaka babadde bangi okubanga ate mwatu yabakukusa ekiro ne basisinkana ewatibwa bulwa ate ne babako bye baali bagenze okuchima yo bali balowoza ensi tebitegedde naye ate motu bagenda okwekanga ngate amawulire ngali kengedde ddala era ng'abantu babitegedde bavuddeyo ne bagamba Bobi Wine ne bamwongerako Akazito abeeko kyakola ku nsonga y'omukulu Mathias Mpuuga kubanga motu omukulu ono alina kibbeesi kyatandise okuzimba mu NUP alina trust zatandise okufuna mu nkambi ya NUP ate motu eyinza okuleetera ekibiina kino obuzibu ne bagamba nti Bobi Wine alina okuvaayo alina okwakitinga mangu abeereko engeri gya kugira damu obajja gemamu omukulu oyo Mathias Mpuuga tuwende woza yo na inga tuli ku PROJOURN media ikafuluka tusumbwa muko na ye katujira tubawa updates likinga commentinga ero subscribing.